Awebale nyo munange ane walukatamba omukulembeze kuanga era kutebenda NRM Yoweri Kaguta Museveni oeva malo kumaliza olukungana lwe olwokuna oba olumundu ogwokuna wano mu bitundu bya Buganda lwe yakuba mu disitulikiti era kayikunako olwokunako olwokuna yagenda muganda lwe lyasekukulu gyabadde okutuusa olunaku olwaleero era okusinziira ku nteekateeka y'akakiiko k'ebyokulonda olunaku olw'ekya Pulezidenti Museveni abadde alina kubeera mu disitulikiti y'e Mukono okubeera ng'anoonya akalulu akamuweza mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga ate ku lunaku olwokubiri abeere mu disitulikiti y'ewakiso oluvannyuma amalirize kampeni ze ku lunaku olwokusatu mu disitulikiti y'e Kampala wabula oluvannyuma lw'ekiragiro ky'akakiiko k'ebyokulonda abakulu mu kibiina ki NRM bategeezezza nga we bayimiriza ekuŋŋaana zino era olunaku olw'ekya Pulezidenti Museveni tagenda kusobola kubeera ng'agenda e Mukono nga kandidaati okuwenja akalulu akanaamuzza mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga okusobola okubeera nga bagamba nti balina okugondera ebiragiro by'akakiiko k'ebyokulonda okulaba nga bataasa abantu okukwatibwa ekirwadde kya COVID-19 ng'akakiiko bwe kategeezezza. Wabula Pulezidenti Museveni ono gy'abadde agenda abadde afuna omukisa okubaako emirimu gy'akola nga mu kiti kye nga omukulembeze w'eggwanga kuba okusinziira ku ssemateeka wadde nga yeesimbyewo okubeera ng'avuganya naye ala asigala ng'asigaza obuyinza bwe n'ekitiibwa kye nga omukulembeze w'eggwanga so abadde nga aliko emirimu gy'akola nga omukulembeze w'eggwanga omuli okugulawo obutale okugulawo enguudo n'okugulawo amakole agazimbibwa mu bitundu eby'enjawulo era okusinziira ku mawulire agava mu kibiina kino agenda kusigala agenda maaso n'okubeera ng'akola emirimu gino nga omukulembeze w'eggwanga era n'olunaku olw'enkya agenda kubeera nga agenda mu disitulikiti y'e Mukono wabula singa kandidaati wa NRM naye agenda kugenda nga omukulembeze w'eggwanga okusobola okubeera nga akola emirimu gye egy'okutongoza emirimu egy'enjawulo egikolebwa mu disitulikiti eyo omuli okutongoza oluguudo olwa Kayunga Mukono oluzimbibwa mu kitundu ekyo otuukira ddala ku mwalo okusobola okubeera nga lutongoza olunaku olw'enkya kw'ossa okubeera ng'atongoza H4 ekigenda okubeera nga kizimbibwa okubeera nga kibunyisa amasannyalaze mu bitundu ebyo ekigenda okubeera nga kitongozebwa mu bitundu by'e Mbarara e Mukono wabula agenda kubeera tagenze kuwenja kawulu agenda kugenda nga omukulembeze w'eggwanga era n'enteekateeka endala z'abadde alina mu bitundu eby'enjawulo okubeera nga atongoza emirimu egyo omuli okutongoza enguudo obutale kwona ebintu ebirala agenda kusigala abikola mu kitingi kye nga omukulembeze w'eggwanga wabula so singa kandidaati so okuddamu ekibuuzo kyo enteekateeka ezibadde ziriwo ezateekeddwa okubeera nga anoonya akalumbi disitulikiti y'e Kampala disitulikiti y'e Mukono disitulikiti y'ewakiso zayimiriziddwa wabula enteekateeka ate z'abadde alina nga pulezidenti w'eggwanga zo zigenda kusigala nga zikyagenda mu maaso mu bitundu ebyo. Kayongo, bwe mba wakukubuuza kibuuzo njagala ombuulire ku nsonga eno. Bw'otunuulira ebitundu ebimu Kampala kye kimu ku bitundu pulezidenti by'abadde agenda okuddako okuwenjezaamu akalulu. Tolina mawulire gava mu nkambi ya NRM gakulaga nti ekyokusazaamu Kampala kyamunyiginizaamuko ng'omuntu mu kaweefube gw'aliko ogw'okunoonya obululu obunaamuzza mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga mu kitundu ekya Kampala. Ani waliwo otunuulira omuwendo gw'abalonzi abali mu disitulikiti y'e Kampala, disitulikiti y'ewakiso, disitulikiti y'e Mukono be balonzi abasinga obungi ku bitundu byonna eby'eggwanga abagenda okubeera nga bakuba akalulu. So omuntu yenna eyeesimbyewo ng'ayagala akalulu mu bitundu ebyo bw'abeera nga takkiriziddwa kubeera ng'agendayo abeera akoseddwa kubanga abalonzi bangi abali mu disitulikiti y'e Kampala n'abali mu disitulikiti y'e Mukono kw'ossa ne disitulikiti y'ewakiso bakolera ddala omuwendo munene era n'obululu bunene. Wabula okubeera nga ayimiriziddwa era naye kijja kumukosa nga kandidaati okubeera nga tasobodde kusaba bululu mu kitundu ekyo. Wabula otunuulira ku pulogulaamu y'ekibiina kino balina enteekateeka y'okubeera nga bawenja akalulu mu nkola eya muntu ku muntu oba nju ku nju so zosuubira nti nga bayita mu structures z'ekibiina kino wadde nga tebasobodde okubeera nga bakuba ekuŋŋaana mu bitundu ebyo kiyinza okubayamba okusobola okubeera nga batuuka ku bantu aba wansi. Ate era bw'otunuulira ne ku mukutu gwa Pulezidenti Museveni oguli official ogwa Facebook gukulaga nti wadde nga abadde okusinziira ku kuteekateeka akakiiko k'ebyokulonda nga tanatuuka mu disitulikiti y'e Kampala disitulikiti y'ewakiso wabula asobola okubeera ng'afunayo akadde nga yeeyambisa emitimbagano nayogerako ku ne bamobilizers mu disitulikiti y'ewakiso ku ne disitulikiti y'e Kampala bw'otunuulira ku bubaka obuli ku mukutu gwe ogwa Facebook gukulaga nti ng'ennaku z'omwezi 14 n'ennaku z'omwezi nga 23 yasobola okubeera ng'ayogerako ne bamobilizers okuba mu disitulikiti y'ewakiso ne disitulikiti y'e Kampala so kijja kumukosa okubeera nga tasobodde kubeera ng'agenda mu bitundu eby'okuwenjayo akalulu naye ng'akozesa structures z'ekibiina oboolyawo n'enkola ya tekinologiya asobola okubeera nga kimuyambako okubeera nga abako obubaka bwatuusa ku balonzi abali mu disitulikiti ezo. Robert Nestor Kayongo, katukuwerekereze ebisingawo ndowoozo n'obitutuusaako olunaku olw'enkya. Tugenda kweyongerayo n'amawulire gaffe.